Mama Brighton. Ajema ni munani. Tadeo. Sokula. Munange. Oli oti. Ngoze chiro. Ando kwa mama. Echamba kesa kusomera. Efujjo. Ate kono kiyajagiza tozula. Ono yono go wazala moli omukyala w'emmanga. Akubira mpona. Uyi naye pale yajagiza. Mukujala n'enjaga oje kusizeemu. N'enyamba. Bintu kubanga ne mukubakeza kusomero. Nyamba munange. Nga yalinga atoloka. Nkulimbe ki abaana effujjo lya. Ene enjuza gyagiyuza yalinga atoloka mu ssomero. Nja kukimanya, nja kubuuza abasomesa. Nze bimanyi abaana balenzi balina effujjo. Ky'okukola nyamba ogiyise mu bwangu. Kubanga bakeeza ku makya. Tewandikira. Kano katono. N'essaati yennyini yakutusa ekitogi dolooza ogira neewolona. Nyamba naye otusizeemu omulundi gumu. Ne bakubakeeza. Bambi nyamba tongibwa. Eno ya kitogi. Kitogi. Eno ya wano. Eyo wano bwe yeebisira nga bwolana. Eno ya kitogi. Eno yayabise wano. Bwe bali. Mu dakika 10. Mu dakika 10. N'oba kituukire. Ntandikiddewo. Sente zinaaba mmeka? Sente zinaaba mmeka? Mpayo mutwalo. Walusimuyi tulina bw'osalako munnange byaba. Goli wange taddeewo. Kasasule. Owa omukyala yakumawo. Nabikunyonnyola naye kimuwalukola. Bangamba mbu yajyanubye. Ebyabakazi tobimanyi era kusuubukana. Naye era namulabirawo ng'ajjadduwa. Kubanga nzijukira osooka ne musange ewa Mati ekiro. Ate ekiro ekyo era lw'olunaku lwolumu lwe wali ogenze ewa Sise. Kubanga wabimutegeeza. Nze njogera ki? Ambraito tubanga wanyamu. Naye nyamba efuna byongera ku nyamba y'uniform z'abaana. Ogiyise mu bamukuma. Nkeera mukeezi. Ozaagala leero banje. Leero luno kubanga ne kusuula nga sigoloddwa ate ku matatu keere mukeezi okugenda. Faayo. Ziwedde. Kankute. Gwe kati nkutandikiddewo. Budde ekiwe nkomawo. Nkome mu budde. Dakika 10. Dakika 10. Dakika 10. Zinaaba 10. Zijja kuba ziwedde ezo. Nze amendu naona manyika ekintu. Ebyalaani musumbuwa 10 zibeere 10. 10. Gobeera mugumu. Kale siba bulungi. Gwe nkutandikiddewo. Kale neyanze munange. Kale webale nnyo. Kwange. Kale. Ono mwezi. Tumalirize nangu. Waliwo abasekanga. Owaaye. Amabu. Understand. Salamu alaikum. Jendi. Muli otya? Omulimu wagukwatira ddala. Nze nava mu lugambo. Kati njagala neneekwera ssente yange nga ya kikazi. Togenda mu mukolo gwa Ssemakula. Ngusema kwaki? Misaaki. Misaaki akyakola emikolo. Ayina nyiigiina. Mukyala wa ayina nyiigiina. Saala. Saala ngenda. Saala yakola nyiigiina. Ekibiina kyabwe kyagaba. Maama. Buli munsi. Ne mukataddewo yanoba. Era omusajja kati yaleeta engoye. Zino engoye za mutabani. Kino kitaddewo kino. Mukazi wakyo munnange yanoba. Omukazi yakisa mu ccupa. Nedda mukisiba mu mipiira. Mwegyo emipiira Arsenal Man kisula mu kikaali. Kati omukazi naye yagenda so kati yafumira wa boda. Nino omukazi we agenda okugenda nzinga yamugamba. Ffe tulaba musajja naye temuli musajja wa. Tasobola. Anti lubuto kikakutunole. Nolwero ogenderamu omukolo gwa Misaaki naye lunene. Naye njagala olukendeezeko. Banna. Lunene. Nga bw'okiwulira. Oyagala nsaleko? Olusaleko buwanvu n'ensayizi. Jamuna. Suka. Oyagala nsaleko wa? Wansi. Lubeere nga lukutuka bulungi. Nja okukubirawo n'ogenda. Oyagala ntwaleko wansi? Ne muno njagala figa yange ebeere ng'erabika bulungi. Figa gy'osinga okwagala. Oyagala ebeere nga y'ekyennyanja nga yalidya Jasmine. Kyuka ndaba akabina.
Kyokka ndaba akabina. Mama kitende akabina ko nga kambi. Lindako. Kabina kabano paka wano. Ng'okinyeenye omukyala. Lindako. Kyokka mundaba. Okutuuka eno tekwenkana na bweno. Ngenda kitende. Njagala kabeere nga kankwata bulungi. N'akabasito nga kanene nkatoleko. Njagala kabeere nga kalabika bulungi. Kalabe ekigere kyo kiti. Linyise wano. Linyise wano ekigere kyo. Linyise wano. Ekigere ekirinyise wano. Anti linyise wano. Ndete. Bakuwa kwiri ebyasooka. Maliriza. Kakati. Sinootinze. Naye nja bijjukira. Onaabijjukira? Njakusingira ddala. Lindako waneeno mu kisambi wano. Ngaziyemu. Naye mwegaba Kati tunesame kanya. Seno kyoyagala kyenkola obudde bwompa oyagala bitwala katikati gwe mutandikiddewo Kando linde mutwalo enda nawe ejja kukuwona ngenda nawe. ogeraga agenda nalo ale ogenda genda nalo ndako kozi nina olukusala kati kansooka entaggulule omanyi osooka n'otaggulula Mannange. Sinina mukisa sidogo. Omusajja wamaze omufumbira. Ntemeseza n'ennyama n'enjereka. Bajja gitoolako. Kamala okuginona bannaye. Nange ekyalaani ekyo kikusobera. Mama Rachel, mujeba okwai nacho bikuze ate ndachiko ngami 10 nempisiza na mumpisawe wezi mbadinza ngwezo mwana zitwali sozi tekateka anje nchakukerera Wewe badde ndikono. tona hata ndikana ko Nedda. Bw'ovudde wamusinyazi ne Mama Rachel kana tanga kachitu chonna Ati kankunye. toto Wuliriza taddeewo kankunnyonnyole ogenze amasannyalaze ne gagenda. Mama nakusaza tole kugomesi Anti amasannyalaze wuliriza kutamira anti wuliriza Ate- ogenze amasannyalaze ne gagenda ne tulinda essaawa nga 3 gagenze okudda nga lwe lugoye oluli. Mama Rachel nishinga ddala omwana abadde nga kumachayi okukeera kusoma tebana Kati singa omubiikiriza singa twamaze dda. ate bino bebakwogerako bebakwogerako ate towonyera kukatibwa ono mama nakitende yasinze okunsendasenda netembo yewuwo Kino kyangu nnyo kankimalire. kubanga eri waffe tulina essomero omwana wange gyasomera kuba kino ganole abantu bakwekuliga byamiko byokka oba byagwawo nebibino ebyemikono baliyiga ddali tutengoye ne bazigulira ate oba gyasomera lwaki mbonaabona ate nedda mama breto ntuobule omwana mpala bireke nga bwe biringende bireke nga bwe biringende ate nevumamana nakitende yansindikiriza okuleeta engoyewo Maliriza. Kati eno empale bwedda.
empale nkugambye nze wano nze nsinga obwo laba ewedde biki ndaba waliwo wakyayasami laba wayasamye gwe njobadde tolabawo Mama Brighton wangi omaliriza baba nasitendo omusiri kukyandali yesunali namba mugwebale notamaliriza nyabo abo bweniko neddakweza omwana simba engende yakamaliriza amana sitendali wansuddemu ate biki zokole baziresesawo kati biri n'amatabana baako gye baako omukyalo nomuleetedde olwenda ngamba talinawo mulimu gwe omwana agera kumakya kumaliri kugenda ku ssomero laba anze mpa olwange nange naawe ngenda kumaliriza nange mwalibadde mumpaayo ku kachansi nenewozaako ondekedde olugoye amasannyalaze ne gagenda ekyalani kyamasanyalaze ndaba asamba kisambi waliwo ekyamasannyalaze kyetumiza waliwo kyembadde ntumiza ate kyotumiza mu byobadde otutungira kwaddeko byotumya nange napeeza situjja kusobola nkolani sente ezo kulekedde ebeera nezo omwana kamutwaire ocean of knowledge bajja kumuwa byonna byeyeetaaga ate kawasudde mu bisi kasooka owulirize gweki mama nakitende bonna abaana abakuguse kuno kukyalani abadde abatendeke okutunga era mu bulumi wadde bakuguse mu bulumi obonyaabonya somero kiyogenda otwalamu omwana ocean of knowledge bisangibwa lipeyaza bulamu omwana wange gyasomera tamusoma byalubaawo nebino ebyemikono babimuyigiriza abija ebyalaani aliko okukola keke aliko okukola emigaati n'ebintu ebirala ebyenjawulo naye tukutadde bayigiriza okukola sabbuuni byonna sabbuuni bamukola emigaati bagikola keke bakola n'ennoni ze basomesa bazikolerayo nange katandika okukola sabbuuni mama kitende era bamulawo ddala ebyolimu tebikyalina future kuba n'abaana emijiji ebitu bigikola genda portion of knowledge olaba tebiriiyo nange munjigiriza okukola sabbuuni